Wabachala abenjawulo bakunganye okubaganya ku birowoozo ku butwe bayinza okuterezaamu obulamu bwabwe nga beewa obudde. Bano bakubiriziddwa okufuba okulaba nti yadde baagala okuba nga baterekako ku kasente bafuba okulaba nga beefaako katufuna ebisinga okumboozi eno. Okusobola okutumbula ku mbeera z'abakyala mu bintu ebitali bimu, omukyala Charity Mbabazi bya Lugaba yatandikawo enteekateeka ng'eno esomesa abakyala ab'enjawulo engeri gye bayinza okuyimirira mu bulamu obwa bulijjo era ng'eno emanyiddwa nga Pillars in the Palace nga abakyala ab'enjawulo bavaayo kubaganya ebirowoozo ku bintu ebitali bimu okutambuza obulamu bwabwe. Omulundi gwaffe gwa kusatu nga tutegeka olunaku luno. Leero tubadde twogera ku topiki gye tuyita weekolemu omulimu, invest in yourself, weekolemu omulimu. Nga bwe mumanyi tumala decade 2019 tugenda gimala naye tugimaze tutya? By'obadde osobya bikyuseemu, otandika okubeera omuntu omupya. Sisinkana omuntu omupya ali mu ggwe. Munda mu ggwe mulimu abantu babiri. Mulimu gw'omanyi, mulimu ne gw'otamanyi. Gw'otamanyi tonamugezesa. Ono asinzidde wano n'atunyonnyola ne ku nkuza y'abaana mu bulamu obwa bulijjo era n'ategeeza nti kino kiyamba ne mu kufuna emirimu ssaako n'okutambuza obulamu obulungi. Mu nsi tewali kiri perfect. Naye ffe ng'abazadde twekolemu omulimu n'abaana baffe, tuzuule abaana baffe kikye bali. Then tugatte ku education system kikyekola. Kati tuleme kunenya nnyo education system, naye tukolegane ne education system tufuule abaana baffe ekisingako ku kye bali. Oyogedde ku kintu ky'emirimu. Emirimu gino gavumenti si yegenda ogyetukolera. Naffe kennyininnyini tusobola ogikola ki? Ogyetondera. Omukyala Masika ino mwisho ngono munamateeka omukukutivu era akola n'ekitongole ekivunaanyizibwa kuwandiisa bizinesi ez'enjawulo mu ggwanga Uganda ng'eyabadde omwogezi omukulu ku lunaku luno yasinzidde n'ategeeza nti kiba kirungi omuntu okwewa obudde okusobola okulowooza ku bintu ebitali bimu okutambula obulungi. Tuteeka mukola emirimu ya bulijjo, tuteeka mu bantu, tuteeka mu bintu bingi ne twerabira ffe ate nga tumanyi nti nno gwe ng'omuntu oba tolisted. Ebintu byonna ebiri around you nabyo tebibeera steady ate byaffectinga. So twagala abantu bebege kweyagala ate nga beteekemu time orelaxinge ensi eno ebintu n'omulimu omuntu ajja kujja butwale oba ojja kuvaawo weeyongere mu maaso. Ng'abantu ab'enjawulo balowooza ku kwerumya naddala mu kusiga ensimbi onategeeza nga kino bwe kitali kibi wabula nga kyetaagisa n'okwewa obudde ssaako n'okwerowooleza ennyo okusobola okutambuza obulamu obulungi. Welekerewo ez'okulya welekereko ezikutambuza kwegamba olinaku kibalansinga kubanga kati n'obwoweerumya n'otereka ensimbi n'okola ki gwe ng'omuntu nga tolina kyowetaddemu tojja kufuna amaanyi oba obuwangaazi kulaba ebyo by'osizeemu oba by'olindirira. Ye mukyala Alice Damulirangono yakulira essomero lya St. Mark era nga yabadde ku omu ku abo abakubaganyiza ebirowoozo ku mulamwa gw'olunaku olwo yasinzidde n'ategeeza nti kiba kirungi omuntu okumanya ebintu ebyo by'ayinza okukola era ebiyinza omuyambako okutambula obulungi mu bulamu obwa bulijjo. Ebiseera n'ebiro okumanya kati tekyetaagisa nakikola n'amaanyi nakikola n'okwewaayo ebintu ebyo bibe nga bye bitufuga. Bakama baffe nga si bye batufuga, embeera y'ensi nga si yeetufuga, naye nga ggwe weefuga kubanga mu mutima ebiziba olina byokkiririzaamu. Ebyokkiririzaamu bikuyamba okuba nti otuukiriza ebinene ofuuka naggwano mweyo embeera bw'otambulira. Kale Katonda atubeera okukola obulungi nga twongera okwezuula, nga twongera okukola n'amaanyi, nga twongera okutuukiriza ekigendererwa kya Katonda ebyobulamu. Abamu ku bakyala basobodde okwogerako naffe batutegeezezza nti enteekateeka eno nnungi era esobola okuyamba abantu bonna okutambuza obulamu ssaako n'okweyamba mu bintu eby'enjawulo. What they call investing in yourself at that angle. When you are happy emotionally, you are balanced spiritually, you know, you're stress free from all these burdens. If you are not going to be enjoying it. Yamba, oba mama, okulabirira abaana bo, okulabirira mikwano gyo, okulabirira omwami wo, nga topapa, nga oli steady, n'obawa obudde obubasaanidde, nawe ne weewa obudde, ne weerowoozaako, n'otafa n'obalekawo olwa stress. Muwanguzi Yusuf, Gugudde TV, Agaguddewo. Webale nnyo Muwanguzi Yusuf, otutuusaako eggulire lya Agaguddewo.